jeno muhozi uva mu industry ya fe kuba okoze kinene nnyo we ne bakamaabo okutwawula ebyokkola jeno muhozi olina bingi era ebyokuddamu eri bannayuganda bingi byolina kino ekya industry sooka okireke olw'ensonga nti okyalina byovunaanyizibwako mu myaka gyobeeredde CDF abantu abaafa bonna bavunaanyizibwa kwani kugwe nyasibwa okusaba nga gavumenti olina bakumanya bwetugwa basooke bayimirize omusolo gwa URA gwekola basomesebwe kye bakola ekitiibwa pulezidenti n'agamba nti eindastry ndikwasiza ngagikwasa ani jenu salimu salimu eyali akwasa yali institution yaba promoters naba event organizers mu state house kuba naliwo sawulira jenu bwagamba nti bonkwasa tebali mulayini siwao onkwasa banate baawa wabula yagamba nti mbamanyi bulungi era ngenda bahandolinga emyaka gyonna Jerusalem Musali abadde mu senta ya industry. Ne twabadde mu maaso ge okuva lye yatuuse ng'akulaga nti nkyuse. Mwabali wano mwe baani? Ntutte ebbanga lya myaka ena nga ntambula namwe ng'aba promoter. Naye kinkubye wala nti ngenze okunoonyereza ebituufu. Ng'amazima siraba wawe mugwa ensonga eno yatushookinga nnyo not yet. Basaba ne banyabo tusanyuse nnyo okubalaba akawungezi kaleero emisana kaleero ng'aza ayogera bamutaji Musa Kavuma ava mu bibiina ebibiri federation ebbiri FUPA ne NAFEM Federation ezebbiri zaatuula ezikola omulimu ne zeegatta zikolamu Uganda Apex Body eyitibwa UNEPA nga ze kyamaani waayo. Bammemba tubayise okubategeeza wa we tutuuse na wa we tulaga. E,
era nsonga zitugenda okwogerako ziri nsonga ssatu. Ensonga esooka tugenda kubategeeza olugendo lwaffe olwekkulu wa Mukama waffe yeno. Ensonga eyokubiri twogera ku kitongole kibaita URA. Kitukwasaganyiza tutya naffe tukikwasaganyiza tutya. Eyokusatu ejja kwekwatagana na security itwaliise poliisi. Etuyisizza etya nga bapromota oba bannabivvulu. Era bwe yali wano yenna mutegesi wa bivvulu oba polomota. Bapolomota bawera olukumi mu ggwanga muno Uganda yonna. Naye muyinza okuba nga muwulyako bimu na bimu ebimu nga tembiwulira olw'ebizibu bibasanga nga tebasobola kwerangirira eri ggwanga. Nja kutwala akazidalo kakwase omwogezi waffe agatta ebitongole byombi bibiri. Omwogezi waffe oyo ye mwami Balunywa Juma. Mwami Balunywa, ensonga esatu zenjigiddeko tusaba obwetumantu ano ekigambo kyo oba ebigambo byaffe bategeere wa wetuli nawe tetuuse webaligi. Neyanzisa Mukama wange neyanziza ssebo neyanzeege olw'okuba nti ompadde ekiseera eky'okunnyonnyola bannayuganda ensonga gye tuliko. Nsaba mbategeeza nti nno ennaku z'omwezi abiri mu gumu twalina miitingi ekkulu eyayitibwa geno sale ngazi abeera naffe ng'atuyambako tulungamya yandaya. Agenda yaffe mu miitingi eyo yali omukulu Abe Musinguzi yali alidinze delegation yatutwala ya expode era yakola omulimu gw'okuintroducinga tiimu yali atutte kuba yali abakulembeze aba Apex Body kulemberwa mukulu Haji Musa Kavuma. Nalina okuba background eya Apex Body. Lwaki ekigambo Apex Body muwulira kipya? Olw'ensonga nti mubadde mwamanya nti twakola ekibiina, ebibiina ebyali bitugatta. Okusooka ddala twafuna ekibiina ekyawamu kye twatuuka ne tulema okukwatagana ne twawukana ate nga abantu bonna beetaaga kuba nga batambulira wamu. Olw'okuba ntwatuuka ne tulema okukwatagana baatwa advising abakulembeze kubanga twalina ebintu bingi bye twali tulina okuyita mu kiseera ekyo ng'omwali bwe mumanyi nti nno mu mulimu gwaffe gwe tukola factors esinga obukulu bagiyita security nti ebbanga lyonna tosobola kuba na event nga tukulyalibwa security. Naye tuzze tufuna obuzibu bw'amaanyi mu mulimu guno nti olw'okubanga tegulina mateeka gakufuga buli muntu yenna yenna avaayo osanga ayingidde entabwe y'omulimu guno ebimu bye tulowooza nti byatuviirako ebizibu ebisinga obungi. So mu mbeera yokuba nitwagala okusitimulayininga omulimu n'okwetereeza twasobola okuba nti nno tukkiriza tugende mu bibiina tufuneyo ekibiina ekitufuga tube n'amateeka agalegulatinga omulimu gwaffe. Bwe twagenda mwezi enteekateeka ne tulema gano tugenda okuddayo mu bwe tukola nabo nga security nga tusaba nti twagala tube nga singa omuntu anaaba ne event afazaayi tusobola okuba ne recommendation gye tukola. Twagenda otuuka nga ne side yabiri kigamba kati baba batya mu olukusa ate nga naffe bwe tuli
ekyatuviirako okuwalirizibwa okuba nti nebatugamba nti bwemuba mwagala okukola omulimu ogw'enkizo oguli gavana mulina okuba nga mwegasse ne mufuuka ekibiina kimu. Mujjukira bulungi emabegako nti twalina entalo nnyingi ng'abakulembeze tebagala na mulala kutunula ku munnaabwe, mwabimanya ku midiya. Naye olw'obulungi bw'omulimu gwaffe n'okulaba nti twagala tutambule bulungi, twawalirizibwa okukkiriza abakulembeze ababadde wamu kwe kufuna eno gye bayita apex body. Ensonga endala eyaliwo kwe kulaba nti twagenda kwanjulira mukulu oyo yali atuyambako tukwasaganya, nti twakkiriza okusaba kwe yasaba, tetukyalina ntalo zonna, twasalawo tutambulire wamu era n'obukulembeze ne tubukyusa ne tukola apex body nga ekulembera mwami Kavuma, mwami Ambitex Kwali eyali sayidi eringa pulezidenti nga azenga omuwanika n'abalala bonna abakkirira wansi. Bwe twamala ensonga eyo nagimwanjulira, bwe mmala ogimwanjulira, twalina kanso eyasobola okuvaayo okumunnyonnyola bye twayitamu mu mateeka okulaba nti ebibiina bibiri bisigala nga gyebiri, nti naffe kwe kibiina Mwengwa gyekiri n'ekyafupa mukulu Ambitex mwali gyekiri, naye olw'obulungi bw'omulimu nga tulina okukola akasolya akatugattira awamu tebayita apex body, twali tulina okuddayo mu registry okulaba nti tugatta ebintu bino mu mateeka. Twali gyesitalinga ne tufuna ne certificate era tulirecognize akakiiko ako ketwogerako. So lawyer yavaayo nannyonnyola factors n'olugendo lweyayitamu okulaba nti ebintu ebyatufuna. Nga nnyonnyola ensonga ezo, alina challenges ze yasanga mu ministry mu mbeera y'okukkiriza okugyesalinga ekintu kyaffe, nti waaliwo obukunizo bungi ne tubimunnyonnyola. Twalina document gye twali tututte eraga nti bwe tumaze okukolaga tulina structure zetwagala okufoominga zituyambeko okutuusa eddoboozi lyaffe eri bannaffe. Ensonga eyo yakolebwa mukulu David Mpola n'aginnyonnyola. Ensonga eyokubiri yali ya authorities zetukola nazo omuli URA, police ne KCC oba local councils. Ensonga eno nze kenyini nasituka kuba bwali buvunaanyizibwa baabunkwasa okuginnyonnyola omukulu, ne ntwala ebiseera negimunnyonnyola yonna yonna bye tuyitamu. Njala kubategeeza bannayuganda ne bannamawulire abali wano nti embeera mwe tukolera ennaku zino yatabuka naddala bwe kidda ku kintu kya URA. URA eno omulimu gwaffe yalema okugutegeera ate era eremye okutwala obudde okugutegeera. Simanyi ngeri ebintu byabwe babikola, naye ndowooza nti omulimu gwonna gwonna bwobanga oyagala okuba nekyoguggyamu weetaaga okubeera engaged n'abantu abagukola ofune information. Naye tugezezzaako okusika URA neegye nga tennajja ku miryango kutusolooza ssente na kugamba musasule omusolo guno naguli, nga tubagamba musooke mujje mulabe bye tukola tubibalage mutegeere bwe bitambula, kubanga olumu kyemubala tekiba kituufu. Naye bakyalemye okutuwa obudde obwo n'omukisa. Same applies to police, nti police nayo yafuuka ekizibu mu ngeri gye tutwalamu olw'ensonga nti olwaliro police eyina ebintu byekola mu assessment zeekola nga ogenda okusaba olukusolo tusabayo ku police, n'otuuka nga owandise nti omuyimbi kinti palaso ebbaluwa egyosabye bakugamba nti tuteebereza abantu b'osuubira okuba nabo. Kani imagine bagamba okuteebereza n'oteebereza nawe ng'olukumi, kati ng'olukumi oli n'akola assessment kati olw'olukumi ogenda kusasula omusolo gwa 20,000 from nowhere. Kakati n'omala okusasula okuteekayo ezo sente 60,000 ate n'ojja n'osanga omutawaana ebbaluwa eyo tekoma eyo gy'osasudde, ojja ku poliisi n'osanga ebintu birimu. So ensonga zetwagezaako okuzinnyonnyola omukulu, tulina KCC nayo mutawaana munene ku mulimu gwaffe era bonna bonna kye tubasaba tetulina lutalo na authority yonna, but tubasaba mutuwe obudde mujje mutuule era ebimu ku byatwegasa ffenna ng'abakola omulimu guno kwagala kuvaayo na ddoboozi limu, kubanga ekiruma balunywa leero ng'akoze show kye kiruma ne Ice Banton yali emitiyana, kubanga byonzijjako bimujjako naye ng'olumu tamanyi nakumanya kigenda mu maaso. Kati twabasaba bajje tusobole okuba nti nno tubabuulira ebintu bino twesalire wamu amagezi mu mbeera eyo. Bwe tumala okwogera ebintu bino byonna bye mbabuulidde, omukulu kyava atugamba nti ensonga nziwulire, naye mu kuziwulira ntutte ebbanga lya myaka 40 nga ntambula nammwe ng'abapromota.
Nechi kinkubye wala nti ngenzo okunoonyereza ebituufu ng'amazima siraba wawe mugwa. Ensonga eno yatushookinga nnyo. Omanyi omuntu okubeera n'omukyala emyaka ena nga yafumba emmere najjula n'akuwa kuzo okwokya n'onaaba kati mu myaka eno omugamba nti mbadde naawe wano sikutegeera oba obadde okola ki? You understand? Embeera eba yakunafuya. Omukulu bw'amala okutunnyonnyola ebigambo naye twamugamba ye genero. Kiki kyogezaako okugamba? Kwe kutugamba nti etteeka eryateekawo creative art lyali lya myaka myaka gy'ataano mu munaana ndowooza ataano mu ena we lyajjira. Kati etteeka eryo eryataano mu munaana bwe lyajja weryajjira abagundi tebaaliwo, bapromota tebaaliwo. Soma bapromota okubulawo ne kiba nti etteeka lyajja liyamba abo creative arts abasiga ebifaananyi, abayimbi, bannakatemba n'abalala n'abawandiisi b'ebitabo. Kati ffe nga bapromota twajja mu 1991 so tetulina tteeka lyonna mwe tukolera. Tukola emirimu gyaffe ng'abantu abalala bonna abalina bye bakola era natuwabula namu n'agamba nimulaba abatunda ennyaanya n'eggonja bo bamanyiddwa nnyo balina n'obukulembeze tosobola kukwata nnyaanya n'ozitwalawa mu katale nga abantu abo tebamanyi. Naye mu olwokuba nti twanoonyeza mu minisitule ya jenda tetubalabayo tetulaba kintu kibaita promota ate bwe twanoonyeza nga tunoonyawo tubateeka. Bwe mpuliriza ebintu ebyo kyampalirizwa okukomawo nonya akatabo kano ke mulaba nkutte. Akatabo kano katuweebwa General Salim Saleh kano ke mulaba nkutte era nga atugamba nti akoze research ebbanga ddene ng'anoonyereza ku mulimu guno. Mu research gye yakola ekigambo promoter nakiraba wano nkiraba kiri ku that's 1 2 mu industry eno promoter bali ku item ya kuna ku creative art era emirimu gyonna gyonna bapromota gye bakola akatabo kano kagirambika bulungi ne kalambika n'authorities zetukolagana nazo. Bwe kajja nga katambula yatuuka mu kunoonyereza n'afuna n'obukulembeze obwali buliwo ekiseera ekyo ndaba nga akatabo kano kayogera ku bukulembeze obubadde butambuza obutambuza industry eno nga bwalimu mwalimu obukulembeze obwali bulikomendingiddwa era n'amannya g'abantu mwe gali muno mwali Musa Kavuma, mwali Mubara Mubarubahare, Juma Barunywa, Abe Musinguzi ya Abitecs, Geoffrey Toka Tongole bangi bali muno. Kakati kyewuunyisa lwaki ndeese reference y'akatabo kano nti kyewuunyisa essaawa zino okubanga mu bbanga ttono ate gavumenti abantu abo ebanoonyezaawo okubateeka nga terabawo. Mu tteeka lye bagamba eryataano mu ena nabadde ngezaako okugira neerabidde dikooti nga naye lirina be batwala nga ba neighboring nti mu creative art kuliko abantu abayambako ku art. Nze ndowooza nti as promoters tuyinza okubanga erimu ku tteeka erituteeka mu creative art kubanga olwaleero omuyimbi tusobola okubasambuyambako mu studio mu kukola ki but ne muyambako ku numbers nti buli wenkola ekivu mu Uganda tewakyali artist afuna ssente lwakuba yayimbya oluyimba nti n'agaggawala. Ebyo byakolanga emabega ku mirembe gy'abakafeero nti batundanga tapes ne bafuna ssente. Okuva mu myaka gino gye tugamba ku Uganda lwe bajja abayimbi ssente bazizze mu bivvulu bonna bonna nti banunywa bwe nkwata artist ne mukolera concert mba muguliddewo omukisa okulaba nti nno bapromota abalalina yagenda okubeera ku market oluvannyuma lw'okumutegeka obulungi n'afuna abantu enkya Kavuma ng'agula sheyo yeddako
abimu bene nga bagula extras so kiteeza nti sente zaffe zifiira awo mu bayimbi oba ne tufunira awo so ndooza nti tukola kinene nnyo okwongera ku bayimbi abo n'olw'ensonga eyo bwe twavuddeyo omukulu n'atugamba nti tewaliwe tugwa ne tugamba tulina okujja tuyite bannaffe ababadde bamanyi tuli tugwa mu minisitule ya jenda jenda yatweganye kuba mukulu yakola reference n'akubira director wa UNCC ekitongole kibali tukolagana nakyo obulungi ng'ayagala kukonfaminga kumanya kituufu bano bagweyo oli nabagamba nedda lulimu abatuteekako buteesi wano mu covid ne tubayambako naye tetubalina musitula bukyazi so kikye tutegeeza lwaki tuli wano lwa nsonga emu nti ffe ng'abasajja abayiiya era abakola emirimu gyaffe ba risk taker tuli mu kugamba nti waliwo enkola eŋŋenderere eya ddala bino ŋŋenda kusukako kubyogera ng'omwogezi w'ekibiina naye njagala kubiteekamu amagezi gange amazaale nga ŋŋamba nti waliwo olukwesikwesi oluli mu kukolebwa mu kaseera kano nga tusemberera ebyobufuzi kubanga mujjukira nti omunaku nebagamba olwabiri mu lumu lwe twali eggulu n'abayimbi lwe baali mu state house olwaliwo bw'ogamba gavumenti begamba nti nno omuyimbi mulala ne promota mulala ng'ate bano ababiri batambula bonna mu kya nambaazi kinzizaayo bagamba nti mu kaseera kano nga tugenda tunaatera okusemberera ebyobufuzi gavumenti etandiseewo olutalo wakati wa promota n'abayimbi twekube tuseparatinge tugende okutuuka mu biseera byebaagala abantu okubeera ne nambaazi nga promota tokyasobola kugamba muyimbi nigenda kutegekera wano ekivvulu mubeere wano ku triple M osoolozeewo abantu 13 kubanga kisobola okuleeta entaataaganya endala mu byobufuzi nsaba gavumenti fe bwe tubeera n'ekivvulu kimu as a promota bingi nnyo ebifunibwa era emisolo mufuna mingi naddala nti bwe nkuwa olupapula lwa URA wano bingi bye bakusaba ng'okola event nti buli kintu kyonna kyonna ky'osasulako essente okiweera omusolo okuva ku muyimbi gw'osasudde omusasula withholding tax n'osasula ba service provider bonna b'ogenda okukola nabo ow'ebyuma owa radio owa tv buli w'osasudde osasula ogwo omusolo kyokka bw'omala n'okulyetingira abantu abalala emirimu nti wentadde ekivvulu mba n'abantu abalala bagenda okulya ku kivvulu okwo abaweera nga 4 oba 2 omwoki w'enkoko owa booda agireeta owa tax aleeta abagenda okulaba endongo petrol station ezitunda amafuta agatambuza bonna bonna bafuna essente nga bajja ku event yange inategese ng'omuntu so tusaba gavument tuyambagane ku nsonga eno muveeyo bwe banga waliwo sayansi yenna yenna tuli basayansa twanguyire ekintu kino nga tekinnatabuka kubanga ffe tulina obusobozi obutegeeza eggwanga lino nti katunoonye bwe tugwa ne twenoonyezaawo naye nga tuli bantu bantalo kweyo levo so mu bigambo byange ebyo bwe tutyo bwe twatambula bammemba mwenna oba buli promota yenna akola omulimu gwe tuli mu kukola tukusaba otegeere nti kati buno bwe budde olwaleero osobola okuba nga oli eyo galamidde ogamba nze endongongo yange nkuba y'e Masaka endongo etabukira wano ku bano bapromota abatudde wano n'etuuka gy'oli kubanga olwaleero bangi mwali temusasula misolo gino nga gisasulwako batono wano naye olwaleero buli muntu yenna nina omwana wekasanga tujo yankubidde nga ŋŋamba ndi wano nesho ku Afro Club ne URA empise luli bali tebatufaako so ekintu kino kikuze tubasaba nti amatu mugateeke ku ttaka mugaggule essaawa yonna bwe tubagamba nti tuvuga tugende eno tukiriziganye tugendeyo ku lw'omulimu gwaffe tutereeze embeera mwebale nyo mwebale eddala nja kusaba sekretary jeno baba yina kyayongerako nakyo nibakulembeze bannange ku nsonga eno
akatono kunyinza okwongerezaako ku nsonga omwogezi n'ekyamani gyayogedde kwekutegeeza eggwanga n'abantu abatukulembera abatutwala kubanga tugezezaako okunyonyola ennyo ensonga zino ezimu nyangu okutegeera endala nzibu okutegeera kubanga mu kutugezaako tutunyonyola wa gye tulina okugwa nga bapromota bagezaako nnyo okutulaga nti nno ministry ya gender ne national cultural forum ne UNCC abangi gye balowooza oba gye bayita national theater nti evunaanyizibwa ku bannabitone okuli abayimbi bannakatemba abakomedi abawandiisi b'ebitabo n'ebirala ngaebyo ne bagamba nti ffe bapromoters engeri gye tutwali bannabitone batulabanga abasuubuzi abasuubula ebitone tubitunda ne tukola ki tufunamu ssente emu ku nsonga gye njagadde okugyayo oba okunyonyola kuba twagezaako ginyonyola bakama baffe esimayo ba bagitegeera nti newankubadde batulabanga abasuubuzi ne bannabitone bo bennyini basuubuzi kubanga bakozesa bitone byabwe era bye batunda ne bafunamu ki essente waliwo omulimu gavumenti era mwami balunywa nga bw'abadde annyonnyola ekitongole gavumenti kyeyassaawo wansi wa ministry ya gender labour and social organization social and labour ekitongole kye baita national cultural forum kyekitongole gavumenti kyeyassaawo ekivunaanyizibwa okutumbula ebitone n'okubizimba n'okubitunda naye nga national cultural forum gavumenti yawa obuvunaanyizibwa terina busobozi na bumanyirivu kutumbula bitone na kubitunda era omuntu akola omulimu ogwo gwawe wa national cultural forum be ba promoters so twakigezaako kiraga gavumenti nti nno obuvunaanyizibwa bwawe yakwasa national cultural forum omuntu ate abutuukiriza oba abukola be ba promoters era nga nsonga nkulu nnyo eraga lwaki ba promoters bali wansi wa national cultural forum era ne chairman waabwe ne secretary general ne bavaayo ne balaga gavumenti nti kituufu omulimu ogwatuweebwa ate abantu abagutuukiriza be ba promoters era yensonga emu ku nkulu lwaki tumanyi era tukkiriza tuli wansi wa national cultural forum eri wansi wa ministry of gender labour and social organization obudde tulina butono sijja kwogera bingi era mbadde nsaba nnonguze batya kitegeeza omulimu gwensinza okukola gwensinza okutegeera ate ne gavumenti nga ngiraba bwetambula kakati nze nja kuba n'ebigambo bitono naye nja kugenda wale weeri obuzibu we buli bwavudde kuweekitiibwa jerusalemu era nze sirina kirowoozo kigamba nti tuli mu kunoonyawo we tugwa UNCC ministry ya gender n'ebitongole ebirala gavumenti ejja kutandika kukola mulimu guno emanyi bulungi wetugwa ekyo kimu era jerusalemu sale yasinga okutegera industry enu kuba mujjukira bulungi twali mu state house oweekitiibwa president n'agamba nti eindustry ndikwasizaani ndikwasiza bagikwasaani jerusalemu sale eyali akwasa yali institution yaba promoters naba event organizers mu state house kuba naliwo sawulira jeno bwagamba nti bonkwasa tebali mulayini siwao onkwasa bana ati bawa wabula yagamba nti mbamanyi bulungi era ngenda bahandolinga emyaka gyonna jerusalemu sali yabadde mu senta ya industry naye twabadde mu maaso ge okuva lye yatuuse ng'akulaga nti nkyuse mwabali wano mwe baani sibalabanga byemukola sikolanga ki nga ne bwoba toli mugezi bulungi kikumala okutegeeza nti waliwo ekkubo gyakulaza naye ate ffe nga tuli bantu bakulu ate buno omulimu tuguludde bai tetubeera mu ntalo kubanze sirabankuba gituvuma ngaoli mu kamera naye ojjamu lwa mulimu gwo olw'okuba gw'okola era yayogedde ebigambo bingi nnyo naye ebigambo bye yabadde bigamba nti bapromota sibakola ki simanyi we mugwa era naye simu gye baakubye bagikubidde UNCC wa mwami ojedde nga tumuwulira bulungi naga nange mbalaba eno kugundi ku UNCC naye situbalina tetumanyi gye bagwa kakati ekyo kirala nakino kitukola ki osobola kubanga omanye omwana omuweeredde atambudde diguli azifunye atuuse ku bufumbo ayagala kuwasa
Aye no ganti ate gwa wasando gwa kubachi sikulabange rasimanyi. Ate tili ayinza kumanya ngo yitakola chi atakumanyi. Kakati wono wetuli. Jeno salimu saleye simanyi obango omuntu. Simanyi obaye nacha at forcing okola. Ngate fetu tulu tetulede kuchikola ngabwa aluza. Na ye chama zima asaba Jerusalemu sale sebo tukutegeza mu butongole fuguno omulimu tukubaddemu mutuweredde abaana baffe ate ekyokubiri ne bwogenda mu URA ne bwogenda mu State Council emisolo gye twakawaayo ekyatukola mulimu tetubuukangako tubadde tusasula bulungi n'olwekyo bw'obanga waliwo ebirala ebyabatabudde mu bwebyobufuzi ffe newaffe tebikola ki fwe mtu zimbi lo mlimu kwa kusigalewo, fwe tukolo mlimu kwa fi. Mbata tumayina hako mtari. Ya, naba tebi. Mani government yenu, mulimulime ya galu kukula. Baso, kaniba kuyamba, neba wamu kubategese wa minister, tuloza kati. Tugenda kuyambi wa mamu. Zena kajanchi tegelele, tijibili, sataki natu ya mba ya tejimu. Bande saba, banda mauli. Bakufuna directive kuwatu kani. Nemu terimu mateka, so edabika inevi genu revidala, bajikoni nize o. Nesa bakutegi zante, tulina lutaro runana mundu, tu eda kuchamuli mungu wafi. Usa jiwa nezi. Usa jiwa nezi. Usa jiwa nezi. Minezi gambo ngeda kubi marilizo vaa ya gala, obata ya gala. Nange sulebu gambo ngabu. Kakati, alina kutubo zemi gozo. Kwa nate detenti, mini sainzo kutatu yamba na yeba mtu jamu ni wa mfula wapu. Nijagala minyongeyo kerele. Nyasi nguwa kusabu. Ngaka kumeti watena wako manya wetu kwa. Basokeba imelizo msoro kwa yu ala ewe kola. Baso msoro kwa kola. Kubango msoro kwa tusoro zako kwa kola mbuchamu. Poiza kujano kwa ichipala jino gambo mtu. Ndikati kuchipuru cha keti mbanji wa kupate bibili. Ngaina yaya chekisa akunde wali mumachi. Akunde wali mumabani. Ngati mwana wako kutuluwa nisa kutukubutu kwa mbamu. Kuji nisuwa kubali merida. Kubaba singa wano batu wanji. Nemwe buli mula banga tukunganya abantu ngamuga bafuna nnyo olokuwa buli kimu mwagala mu kikole mufuna yo muntu wa mu mutuwe alabe ndi tukola tumenyeka aine tufuna mu kiki kitono no mutafuna chetu singo okubana ko gema abantu we bale nnyo yanza yanza kakisa kano akato nnyo akasigaddeyo ngwe batugobiye tucha ina na kabibu kabisa mufunze sija kuogera bilala olwensoga nyinzo kutamalayo Nsoko kola Jerusalemu salewo na wori. Nyongi deka kajeno. Waba nenyeza nyo. Wachi tibo chogete. Atilabi nga chisanyu sabanji. Jerusalemu salewo. Chituku saba. Nga fila promoter. Totu wa uhanya. Naba yimbi. Promoter nomu yimbi. Tuli balongo. Tutambulira wamu. Kwa jine chintucho zoko ze sa. Ngogama antipa promoter tuliba nyonyo. Kwa chogete minungi yejuwela. Tunyo nyonta haba yimbi. Na yesi sugi lewa promoter atude wano. Nomu. Yari yako zese zomu yimbi. Nga tepama ze kukiriziganya. Mdebi seda binji mwabatu laba. Mula baba yimbi. Mwabatu laba mkabina lewa kubura. Nenda kubira wano. Nenda kubira wali. Gundi yako zeshi. Ya kekese. Sisu ganti omuntu oyo. Haba kwa zewa ampaka. Baba mazo kukanya. Na yuru ebi obufuzi. Jeno biatu etamu. Tuwa ukane. Mwene katitu kwa razana, ngomu hii mbine promota kujo munga biwachi, wa mwene. Tu sabenchi nituwecho, watu kwa razanyi banga dini nava hii. Nenabu utunga kwa hii ya basi inga kugezeti hava hii mbona, bona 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 gubaranki ngegabu osohola. Osohola kumuzi omu hii mbi wakete kekele vizu mbimeka, mchango vaho. Miaka habili joo hii mbide, obe miaka kumine tano wa kumi. Omu hii mbi ya kusanga nga tamenji bakubida bana, tamenji bakubida positazi, naka lango kutivyo kwa radio. Na yenga senda zikora chi azina. Ngari huu njia makaga jina ilibi sigate vyo na. Nenga senda zima wachi kwa promota. Oyo guayi to mnyu nyonsi. Idaku wadu wabamu ba ayamba yamba ku. Kubifurunga vya debi gani. Sisu bilanti agana ba ayamba ba yimbi. Ayamba ba promota kwa wafu na chipe. Wafu na huzi hu. Mutokege koko. Nilo mtu wakula loo sila afirwa. Avera promota. Ye na jana jimila na agamba. Ndi muba nyu nyunda. Tacho gila wakwanti ya chikufu. Kwa industry ajirudemu. Nia chogira lwa bya bufuzi kwagala kuteekawo njabukana waye enkola yaabwe gibaze bakola ki bakola abali awamu tebabaagala akasembayo jeno Muhoozi David omuyi bali ba mirundi ebiri
naye yali CDF gino tujja byogera oluvannyuma singa embeera ye naaba etabuse tujja genda tubyogerako ova mu industry yaffe kuba okoze kinene nnyo gwe ne bakamaabo okutwawula mugamba tujje politics mu music naye ngaate politics abamu sisuubira nti abayimbi ababadde bagenze musajja businga 21 babadde bagenze kukyala babadde bagenze baguzaako basenga bamwe bali batya abaana bali batya bagenze ku lwaki lwabyakufuzi feno jja n'ogamba tututte mu music ebyobufuzi naye nga mwe mubisigamu abayimbi bonna bemu babayodde neera nabyo yennyini mbateekamu njawukana bano bali eno bano baliwa bali eno ebyokkola jja n'omubuuzi olina bingi era ebyokuddamu eri bannayuganda bingi byolina kino ekya industry esooka okireke olw'ensonga nti okyalina by'ovunaanyizibwako mu myaka gy'obeeredde CDF abantu abaafa bonna bavunaanyizibwa kwani tamaze oyingidde mu kintu ky'otasobola sooka omale okuddamu ebinyoya bannayuganda abaafa nga tonna bakwekweka gy'okoze gyiwekwese Aji ndata amaze. Moderator wa. Soko demo ebyo. Soko demo ebyo. Ndio kujene waffe. Kujja wa mwana yeye bibi. Eh nze ninayo chimu bibi. Nze nayo chimu bibi. Amenye kubivuze mubuza. Atuuli ne buza ngabi satu. Then flavish dansa zeko. Nze nayo chimu bibi. Amanya bambita dias walugembe. Yes, nkola ne bukedde. Yani ndi YouTuber. Yambadde ekisookera ddala jeno waba yabeeganye naga nti mugwa mu side yenu nze ngamba si kyekiseera mugendeko ewakasiita muno mulabe oba gye mugwa kuba yabatadde mu business ye sawa mugendeko ewakasiita mulabe oba gye mugwa ekyo kimu tulina faces ezimu ze tumanyi mummwe nga wano tetuzirabawo tebaayitiddwa baanyoomye baabaliddemu olukwe ekyokusatu twategeddeko nti nga bbiri Sebutemba waliwo bapromota abagenda okwolokera okugenda eggulu mwe temuliiko kubanga mamwandirinze ne musoka muddayo oba nga bbiri mulabe kyabagamba then mulyoke mwe temuliiko kubaddayo nga bbiri mpozi ekigambo ekisoose kyobuuze kyakasiita tetunnategera tugwa wakasiita anti nze ngamwandi ebuuziza tusobola kumwebuuzako olw'ensonga weno babagobye naffe tuli bantu bakulu era tujja kumanya wetugwa naye abakola amateeka ebeera pali emu era yeyinza otulaga otukola ki otugwa naye paliyamenti yatuyambye era nesobola okutambula ati olwaleero eri ggulu era tuteekateeka kugenda ggulu tugisangeyo yo yennyini nyini etubuulire ng'esinziira ggulu oba wetugwa ekyo kiwenyu waliwo ekibuzo kyalowooza bannaffe abataliiwo abataliiwo bw'oba ondabyewo manya nti bonna weebali kuba nze kiyamani waabwe era ekigenda mu maaso bakimanyi abamu bageze mu misho zaabwe abalimu okutegeka eyolwokutaano wali erugogo tuyinayo asidikipoko mukulu abitex yamutegese kati ali mu nteekateeka atambula wano newali taliiwo omulala bamutujjamu kati minisita wali batoka naye wali wanonaye taliiwo bigi kati bigi naye ayina ekivulu kye naye kyali mu kuteekateeka ate fubutuwera 23 tuba tumala okugenda mu maaso n'omukolo gwagulire ekibuzo ekirala ki kyokukolakitetugenda kuddayo nga bbiri fe tugenda kati tujja kulinda nga bbiri andi paliyamentiyetudde twagala kugibuuza tugwawa tetuyinza kulinda nga bbiri wemba mugamba nti jeno yagambye tabamanyi nga mulapromota ngaate tuze tukira bbanga lyonna ebivu byemutegeka mama nemuga nti salimu sali yabadde akasente nga example nja kuwa yasazi ne yawizo ne Robert Kutivu bakanira sente zebabawa ngo wasalimu sali jeno yinyini nyini era bidde kiyandayo gogye mazima jeno era bidde bwera lwa nsonga ti ba promoter abasinga obungi zenga sirimu ati rubba yamba mbibu nga kwa nitegeza yambo bantu bakola ki bamanyi n'abayimbi bwebali abayamba kateza kuŋŋaati tabamanyi yeteza kati tamanyi webakuwa kubanze kyemmanyiiko ebiseera bya covid yetuyambira ddala era ng'ayamba abantu bamanyi kati balina mulimu mulimu gwe guyimiridde era n'atukolako gavumenti neetukolako
kati government yezo kola kwa tuleta manyi njia mwabibu ya kawe kaineza ya ukasenta hape msele kati kari kapudewa kari kapude mwawa abantu abamanyi abantu wawo so ya deira videwele nenga chitofu atumanyi ila chila chitegira kabinetu kwa wali hape ishibuze chila na ishibuze chila na ishibuze chila mwe njiwa promoter mwe ita mwaka nana akamala chichi olukwe olukwe abamu bwa mushite ya usi kawala bali katende ko chia mani ko nakuru bali zeki nyine kama kogera nakuru nali mushite ya usi wansonga nali ngezo kusakira abantu bana chechirala bakuru baba ye atenga bano bali bakulumota bakasakira ko era nja basakira insha Allah wetubera mu maka mama ne bamukwaso ofunize bale bugana mweyongera no gende watata mugundi president yabakwasa sale naye nyinyi nakiriza kuba nachudde konga muchogera na agamba babakwasa kati wababe ganye lwachite musituka ni mugende woli yabakwasa sejwagala gena president ati yabakwaso parliament weri egena tumalire songa za fe ere flag echo kola mugenda juwa ko chifu ifu amadi wangi ta tugenda juwa ko chifu ifu Mugena ko parliament mugena gulu parliament gulu anti kati mwambuka kati eri gulu ati no na tuyamba yamba ko naye jali kati chigenda twa meeting za bana abakirizo cyo kayi wasa ero gira ba meeting gira gina manse osaga nyo bajya kugira ere jya kuri bara mu yari mu namu madama yibanga cyane yari gusubiye kubanga mu parliament yari ndayi nasiya mana ya azimanyiko era katumusangayo naye atandikira akwata kwa ta masimbe kali bana imwe bare nyo takwata masimbe.